Mugamba mukyabagala balungi abeekuumira ku Senga face to face sex mbaniriza ate. Olunaku olwaleero njagala kusomesa ku bwagazi bw'abakyala obw'enjawulo. Nina ebibuuzo bye mbadde nfunanga nti Senga, mukyala wange nga okuva twafumbirigano ayagala nnyo eby'okubeera nga twezina twezina. Nva ku mulimu nga nkooye naye nga ajja buli lunaku buli lunaku. Alina akasagazi, yatandika obwenzi oba aliko ekikyamu. Ekibuuzo kino eno kimbuuziddwa abantu abasukka mu basatu. Naye ka mbabuulire kino mu kiyige. Omubiri gw'omuntu gukyuka with time, ogenda okyuka. Abasajja bakyuka, abakyala bakyuka, ffenna tukyuka, kye tuyita hormones okukyuka. Ngera bw'olaba nti omwana aba muto n'akula n'omera ebyenkwawa n'omera ebiza n'omera koga n'oshaping omubiri okyuka. So bwe kibeera. Hormones z'omuntu bwe zikyuka, ayina ebintu ebikyuka mu bwagazi. Waliwo abakyala nga talina bwagazi, nga ye ali awo. And banne kino si kirungi okubeera nga tolina bwagazi. Gwe ng'oli awo toyima, tokola ki, si kirungi. Tekiri nnomo, goge mazima. Naye ate waliwo abakyala balina obwagazi obususse. Kwagamba nga ye ne woba muzina batya, nga ne bwafuna omusajja nga bamuteena nti obwakwatako kukkakkana, mu butuufu nga takkakkana. Abaganda tukiyita kasagazi. Bagambo yalina akasagazi. Era omwana aba muto ne bakamuzuulamu, balina eddagala lye bamunaaza n'abeera ng'atereera oba nga kimuvaako. Abantu abamu balina bye bayitanga spiritual oba emizimu oba nandikiyise spiritual husband. Nti omukyala osobola okubeera awo ng'olina omuntu naye nga tomanyi, omuntu oyo ng'ajja mu birooto. Omuntu oyo asobola okukozesa ebintu ebyo okubeera nga buli ssaawa oyagala kubeera nga toli nnomo, kyo kye kituufu. Mu Baganda balinamu n'ekintu ekirala kye bayita bakuyita kaseegu, bakiyita kaseegu. Gubeera musambwa, gubeera oba abalubaale oba abamusambwa. Munansonyiwa, munantereeza abakimanyi obulungi naye kimanyi nti bakiyita kaseegu, nti omuntu oyo abeera ayagala nnyo ebintu by'okwezina buli kaseera buli kaseera naye ng'ate singa ye omuntu. So obwagazi obungi kiri nnomo, naye ate waliwo obwagazi obusukka. Era gwe omukyala ali eyo, kino kye njogerako oyinza okuba okitegeera. Bw'oba ng'okirimu nga mu butuufu omusajja ne bw'akuzina atya, owulira ng'okyayagala, owulira ng'okyayagala leero ku makya mu ttuntu. Kwega ng'owulira tekikuggwako ekikusumbuwa, gwaggwa tokkakkana, gwe ate obeera toli nnomo. Naye waliwo obwagazi ng'omukyala ali mu period y'obwagazi. Buli mukyala alina obudde bw'abeeramu obwa ovulation. Ebiseera ebyo ebisinga omukyala aba ayoya mukira era aba alina obwagazi era libido ye ebeera waggulu mu kaseera ako. So bwe kiba nga si kya buli lunaku, tekirina kukweraliikiriza na kutiisa n'ogamba mukyala wange ekyo kiba kiseera buseera mu mwezi, buli mwezi sibamu ennaku nga ssatu era wansi aba atoba buli kaseera. Kisinziira ku hormones omuntu z'alina, waliwo abakiyitamu for a week nga ye ali bw'atyo, ng'awulira alina omuyimo, awulira ayagala kumuzina akakane, awulira alundugga. So bw'oba ng'oli bbaawe ng'osobola okimukolera, why not? Lwaki omuleeta okuyaggayagga? Era nammwe abasajja, waliwo abasajja omutuuka ng'owulira oyagala kuzina mukazi buli lunaku buli lunaku buli lunaku, and it's fine. Banaye kambabwire teri kintu kitereeza maka ng'abantu nga mwezina, ng'abantu nga mwezina buli lunaku. Kitereeza amaka, kikakkanya omutima, kikukakkanya embeera, owulira ng'owulirira ddala bulungi. Naye buli bw'obeera awo nga mu butuufu oyoya munno, kitabula abakyala ky'oba olaba ng'osobola okusanga omusajja nga ye buli bw'addayo ewaka. Omukazi ayomba, n'ayomba ebitaliimu, n'ayombera ebirimu. Kugamba lwaki? Mukira, mukira ali ku muyima okuba waliwo abakazi abatasobola kweyogerera. Tajja kwogera nti mpulira neetaaga tumena mu kisenge kigguke oba jangu osooka ontinkuule ntereere, ng'olina kukozesa bwongo obwo. So yiga okusoma mukyala wo. Abamu nno kibaviirako n'okwawukana ng'omukyala awulira ali lonely, awulira takufiiringa naye nga w'oli oprovidinga buli kimu era ng'ogamba naye ono omukazi mukolera buli kimu, nkeera ku makya, nkomawo, nkoye. Buli kimu okikola naye oyina ky'otakola. Ekyamakulu bino by'ogamba nti obikola baali babimuweewaabwe, byangu nnyo okufuna.
asobola okubifuna, asobola okubyetuusaako, naye ayina ekimukkakkanya, ayina kyatasobola kwetuusaako nga gwe mukirago. Ojja kunga nti agende akozese ebigundi ebyo bye bakozesa. Byonna byonna ebyo tulinza bikompeyaringa ku bugumu lya musajja, mubiri ku mubiri. So bannange, ekibuuzo kya bakansubire nkizeemu. Mukyala wo abanga ali mu mbeera nti si kya buli lunaku abataliiko kikyamu, abannomo, aba akuyuya buyuya. Bw'oba oli mu busobozi, oba oli mu mbeera esobola omutuusaako ky'ayagala, kimuwe. Tomukkiriza genda kinyoonya walala. Okitegeera? Ate gwe omukyala bw'obanga gwe mu butuufu omusajja ne bw'akutinkula owulira nti nedda tokkuse, oliko ekikyamu, go ge mazima. Noonya ku ddagala onaabeko okkakkane ekikuwujja. Kubanga si ye gwe omuntu ali nnomo tabeera bw'atyo. Naawe omusajja waliwo abasajja ng'asobola okuzina omukazi ku makya mu ttuntu olw'eggulo, yenno ne yeewaana n'agamba bannange nzina. Ne weewaana n'oloboozi oli nnomo, toli nnomo. Mwambala ebintu. Tutomera ebintu gye tutambulira. Abantu babyeyambulira n'abeeraka mu kkubo n'obyambala nga teri yakuloga naye nga bakyambala bwambazi. Ebintu byekwata abaana b'abannaabwe nga muli bato ekyo ne kikwekwata, gwe n'olowooza nti gwazina. Naye nga kiri kizimu kya kasegu kye kiri awo kirina obusegu bwakyo kyagala kikutambulirako. Buli mukazi akusala mu maaso nga gwe omwegomba. Oba mukyafu, oba muyonjo, oba ayina akabina, oba tayina kabina, oba ayina enkobogo. Gwe ng'omwegomba. N'osanga omuwala nga ye buli musajja gw'atunuulira bw'ati. Wallahi ekifaananyi kisooka okujja mu mutwe gwe kumuzina. Era ng'akuba akafaananyi nga bali bwereere, gwe ddala ddala olaba nga obulamu buli nnomo, ng'akubyamu akafaananyi nga bali bwereere bali mu kwezina. Ate ng'omusajja amukwana, lwaki? Kubanga oliko ekyo ekikuliko ekikutambulirako. Agenda kujja akukwane era muguse ensonga era akwebakeko. Be bawala b'osanga nga ye asobola okukwanibwa omusajja kati. Kati wenjogerere. Ku ssaawa tugambe nga mukaaga. Kusawa musanvu nga bali mu lodge. Nga talina na feelings, nga tamwagala, era nga toliza kugamba nti banne mpulira mwagala nnyo. Nze simanyi kibabeerako, kyekyo kye nkugambye nti nabo obulamu bwabwe. Ate naawoza nti bannange nina omukisa gw'abasajja. Mukisa gw'abasajja kyogwo. Omukisa gw'abasajja si gwegwo. Omukisa gw'abasajja kwe kufuna abasajja ab'obuvunaanyizibwa ne bakudeetinga mu mbeera etegeerekeka, ne bakusaba obufumbo mu mbeera etegeerekeka. Ogwo gwe bayita omukisa gw'abasajja. Omukisa gw'abasajja si kwanibwa buli musajja akulaba ekiyenje, ebiki, buli kimu. Asomba amazzi yeevuga gwe buli omu n'ogamba nti olina omukisa gw'abasajja. Obaako ekikyamu mukwano, oba olina okubeera nga weetereeza. So, mikwano gyange, bw'abanga mukyala wo obwagazi bw'ayina bwebwo obuli moderate oba obutegeerekeka nti ayagala asita omukonkonamuko omulundi gumu n'omuzina mu lutuzo nga 2-3 ng'atereera, kiri fine. Bw'oba osobola kimukolera kirungi nnyo eri emibiri gyammwe. Naawe kanyini kikuyambako bw'oba okooye okuva ku mulimu oyabanga exercise. Kikuyambako ku fatigue n'obeera ng'odda bujja. Olumala okumuzina n'ogenda n'oyiwako otuzina otereera. So, kiba kirungi so togamba nti omukyala oba omwami wange. Then waliwo abaami nga ye tasulirawo. Tasulirawo ye mwami nga ye ne bw'oba oli mu nsonga ayagala. Bannange ate gwe oli bulala era olina ekikyamu. Kubanga omukazi agenda mu nsonga buli mwezi. Ennaku 3 ku 5. Agenda mu nnaku 3 ennaku 2 za kukala 5 aba ateredde. Bw'aba muntu ng'agenda mu nnyo agenda mu nnaku 5 nnaku 2 za kukala nnaku 7 zeezo. Gwe oba tosobola kujjako nnaku 7 ku buli mwezi. Nga gwe buli lunaku oyagala kwegadanga naawe olina ekikyamu mukwano. Weenoonye, weezuule, weetereeze. Kansuubire nti ekibuuzo ekyo kizzeemu bulungi nnyo. Teweerabira subscribinga, kulikinga n'okkomentinga. Gwe omukyala awulira ng'oyo omusajja wo teweeraliikirira kugamba nti ndabika ndeka ekikyamu unless nga ne bwakukonkona towulira. N'akuzina luutu 3 ne zigwa wali. N'akuddamu luutu 4 naye sikiru n'owulira nga gwe buli bw'omutunuulira ekifaananyi ky'ofuna kyakubeera nga muli mu kwegadanga. Ojja kuba weekebera. Era ojja kuba nga nkubuulira nti toli bulungi. Osobola okufuna ku ddagala n'onaabako. Bwe kibanga kintu kyakwambala kye kikozesa ebeera kikuvaako n'ofuna obulamu obuli nnoma. Okwezina kunyuma. Ate kulungi. Ate kuyina benefits ezikulimu. Si nti just kwafa. But benefits zino eno ozifuna otya si bw'otyo ate.
Munzikirize nkomo wano sija landa ganyo. Video jemula be playing nga omwami ya kola palettes. Ali Uganda. Nga kola products za palettes zona ebitanda, bu center tables, obutebe. Byonna byoyagala akola budeka butanda bw'abaana. Osobola okubeera nga omukontakti nga akola deliveries ate nga taseera. Nabira nga osobola okukolera product yona gy'oyagala ate ku bbeeyi nga ate ate nga ebintu bye birungi nnyo nga bya mutindo. Tewala be subscribing gwe atana subscribing ate ya subscribing edda. Nkwagala nnyo ebale kubanga weekumira kusenga face to face 6. Mwabala ba video zange nga buli video gyentekayo ojja n'ogiraba. Bana nsaba Mukama abampeere kye musinga okwagala. Sina kyakubasasula okujja ku. Yeah.